Yo Gundam, you'll get it. Kalinganda bayogera oluzon kalenze nganda bali funny obakitegeera nga mugumya mugambo genda wona natandika tuyana ennyo nga avaamu entuuya nnyingi nga nnyingi nnyo nga ne wansi watoba nga bwaŋŋamba nkwata akowulire naŋŋamba ondaba bwentuuya nako nze nkulaba naŋŋamba nze ndi mukuwona naŋŋamba ndi mukuwona ndi mukuwona ndi mugumu ndi mukuwona era kati wendi ndi mukuwona omugamba ogenda kuwona nange ndi mugumu ogenda kuwona naamala okwogera ebyo kwe kutandika okwogera biri eby'oluzungu bye nkugambye kyeyasembayo kyekyo kyeyaŋŋamba njagala nnyo era tali nkyawo ema n'abanga ayeebaka ku kitanda bw'ati ne natandika okuseerera ngu agwa wansi ng'aseerera agwa ne ngezaako mukwatirira ne muwanirira n'atuula ku kitanda naye neesigala nga mukutte nga wengezaako mutanda baagwa kati nze kyesaategeera nti ema yali ambuzaabuza afe ndowooze neebase na muntu kumbe neebase na mufu yeekyo kyeyali akola okwebaka bw'ati ku buliri awumule emirembe kyenyinza okugamba awumule emirembe kuba abadde nga mubulumi byawumule emirembe ema abadde nga mubulumi Uganda byogere Yes, I know.
Kati DJ Emma ngera omukyala ntudde kumpi ye mukyala Emma era gwe twandiise namwandu nga kitalo munnaye kitalo nnyo sawa amannya go amannya nze Prisca Nakafeera Prisca Nakafeera
Chichi echipeji deko kuwanti no muganda wafe asomu kwa gwenko merero. Chichi echavili deko. Ema wada ata wanyizu wa. Ndwe deka ngambe bili. Usoka pressure. Nyesigo. Ovula deba mulo mide banga chii. Because suwa ulia kwa uya gena nafu na muko. Mwalo inga ya kafani na ina aluwa na muko. Mulo mide banga chii. Ima ya rala, okuva mwaka gwa 2019. Twabere Mengao, okuva nga ennaku z'omwezi 27 December, mpaka nga 2. Naye nga obuzibu obw'amaanyi, bwe twamanyako abasawo bwe batugamba nti yali azimbye chambers ezimu ez'omutima, era nga bwe ze ziviirako ne pressure ye okulinnya. Era ne bamujjanjaba etudde waka nga bamu prescribing eddagala lyalina ng'okukozesa okukakanya nga pressure eyo naye tekyakomawo emaze nga alwala buli mwaka abadde nga alwala kale era ema obulamu bwe bwonna obulamu bwange naye bwonna tubumaze nga mbulwadde amaze naye ebbanga ki era alese bamulekwa balinga bameka Ema, twasisinkana mwaka gwa 2018. Naye n'entandika okubeera ennyo naye. Kuva 2019. Awo yatandika okulwala, n'alwala, n'alwala. Mpaka omwezi gw'omukaaga guno omwaka. Bwe batugambidde nti nsigo ze zimusumbuwa okusingira ddala. Nti ate omutima ogwazimba gwetegweraliikiriza nnyo n'eddagala lisobola okuguwonya. Nga nsigo. Jeba tugamba jeba desingo musumbua. Okay. Yes. Tuatutegezi duwa kontinu. Bali ba msibula. Wabulurumbe duwa murumbi mchiro. Elagu ya tegeza kuko. Tusigile mchifana nchava dechitia. Ema. Kitufu bali ba msibula. Nenga mkumusibula. Na basa ote bali ba mativu. Ntiorenso nga ema alia inokola cheba ita dialysis. Icyo kiringo kuyamba kensigo okiyambako okujoza ekyale kitebwe kityo okujoza naye yengo omuntu teyakitegeera bulungi era n'asaba abasawo yabasaba bamuwe eddagala erisobola okugira nga limuweweezaako mpaka nga yeetegekedde dialysis eyo Era emabadde akozesa ddagala. Kati ema wiiki eyo ewedde agendako ne ku CBS bulungi nnyo nga baboosi be bamukkiriza okutandika okukola mu wiiki bbiri. Era ema eno ye wiiki ebadde esembayo alyoke ku manda agenda akole. Wabula ema avaayo ng'amaze okwogera ne bakamaabe yakomamira. Nangamba naye nkubuulire. Tugende mu ddwaliro. Ne mugamba nkutwale wa Kibuli oba Mulago. Kubadde ge malayo ge tubadde nga tera okukozesa. Ne Mmengo. Nangamba tontwala wala nnyo eyo. Ntwala wano okumpi. Eddwaliro baliyita Paradise Medical Center. Gye namututte. Kumutuusaayo. Ne bangamba Emma alina omusujja ate gw'amaanyi. Nibangamba kaba mujjanjabe ninga ema amaanyi taina nga ngamba kimu tassa bulumi ngamba kimu obulumi kubanze nali mulanga tassa bulumi nimubuuza owulira otya ngamba ekituufu mpulira obuzibu mu kifuba mpulira obuzito bw'amaanyi mu kifuba nga ema tassa bulungi nga waba siza wano we tuli omuntu ali wali ku geeti awulira wamukasika musike okumala ennaku bbiri ze twamala ku kitanda awo ne tukwata n'olwokusatu nga ye agambye kanjira mbeerako wano ku ddwaliro wabula era abasawo ne bamujjanjaba ogw'omusujja ne gutereera naye ne baŋŋamba mutwale Mulago alina okubeera redi kati akole dialysis kubanga waali tali mu mbeera nnungi kuba era baddamu ne bakola tests eza okulaba ensigo nga bwe ziyimiridde ne baŋŋamba mutwale mangu kati era ne tukomawo wano ewaka n'angamba nedda tontwala kati e Mulago mpulira nfunyeemu ku maanyi
ntwale waka encho nkezo ntwale emulago twakumwe waka wano ntutuuka ema nava mu motoka nga atambula nga twasitula musitula okumuteeka mu motoka nga tuva mu ddwaliro yavaamu atambula n'ayingira mu nju n'atuula mu ntebe n'angamba naye aa kasiri comfortable tugende mu kisenge kyange mpulira gyewali mpulira ekintu kiŋŋamba yewali obulamu tugende eyo ne tugenda mu kisenge ema embeera gye yatabukira mu kisenge ebigambo bye yayogera nyinza obutabyogera kati naye ema yatuuka ng'ayogera luzungu actually ng'ayogera luzungu nga bw'aŋŋamba Friska, come and see people. People are very mean outside there. I'm seeing Frank Gashumba. I'm seeing Gashumba. Come and see him. He's right there. He's outside there. Emugamba olimba nawe. Obulwadde bukusudde ddalu nawe tereera. Gashumba abadde mukwano gwammwe. Gashumba abadde mukwano gwa Emma. Naye kale. Nze bw'atyo babadde nga ŋŋamba nti mikwano gye gy'alina alina Gashumba kale adde ng'ayogera emikwano mingi naye ku olwo yayogera nnyo Gashumba kale simanyi lwaki amala okwogera ebyo ng'agamba Frisco oli mukyala wange si ekyo kunze ye nkwagala nnyo era siri kukyawa nange nengamba nange nkwagala nnyo ne kale nga ndaba ayogera oluzungu kale nze nga ndaba ali fani oba kitegeera naye nga mugumya mugamba genda wona natandika otuuyana ennyo ng'avaamu entuuya ennyingi nga nyingi nnyo nga ne wansi watoba nga bw'aŋŋamba nkwate akowulire naŋŋamba ondaba bwe ntuuya nako nze nkulaba naŋŋamba nze ndi mukuwona naŋŋamba ndi mukuwona ndi mukuwona ndi mugumu ndi mukuwona era kati wendi ndi mukuwona naŋŋamba ogenda kuwona nange ndi mugumu ogenda kuwona naamala okwogera ebyo kwe kutandika okwogera biri eby'oluzungu bye nkugambye kyeyasembayo kyekyo kyeyaŋŋamba njagala nnyo era tali nkyawo ema n'abanga ayeebaka ku kitanda bw'ati naye natandika okuseerera ngu agwa wansi ng'aseerera agwa nengezaako mukwatirira ne muwanirira n'atuula ku kitanda naye neesigala nga mukutte nga wengezaako mutanda baagwa kati nze kyesaategeera nti ema yali ambuzaabuza afe ndowooze neebase na muntu kumbe neebase na mufu ye ekyo kye yali akola okwebaka bw'ati ku buliri nalaba embeera eyo nga sigitegeera ngenda mwetegereza bwe nti ng'avaamu ejjovu mu kamwa ne nkwata essimu ne nkubira neighba ali next one yatwala eddakiika bbiri n'atuuka n'emmotoka ne tumuteekamu ema yakutukira wano mu mulyango kyesaamanya naye nga ye neighba yaŋŋamba oluvannyuma naŋŋamba mwami wo namulabye ng'akutuka yakutuka musitudde bwe nti nga tukutte tukwatiridde ema tumutwala tumuteeke mu mmotoka n'akutamya omutwe bw'ati n'emikono n'agibumbako bw'ati n'agiteeka wano ku lubuto bw'ati n'atulemu situla ne tweyongerako abantu abalala babiri abaana ba neighbor saawa nga ttaano n'ekitundu awo ez'ekiro abaana ne basitula ne tuteeka ema mu mmotoka omwami yavuga emmotoka ng'abula gibuusa na mu bbanga tutaase obulamu twatuuka emmengo ku ddwaliro musawo n'ambuuza gwe muleese omuyita otya ko nze mwami wange n'apima entunnunsi n'apima wano ku bulago n'apima wano nga ku bbeere n'apima ne wansi wano naŋŋamba mwami wo ko nze ye ne mutunuulira bwe nti ne mubuuza dokita kiki naŋŋamba gwe muleese talina bulamu kyekyo ekigambo kye yaŋŋamba gwe muleese talina bulamu neŋŋamba neighbor ne mugamba omanyi kyusa emmotoka tudde ewaka sigenda mubalekera naye kyusa emmotoka tugende ewaka tugende kuba emaaganyi tugende nenkwata essimu kusaawa mukaaga n'eddakiika musanvu ne nkubira mwami abe mukiibi nga takwata nkubira mukulu Patrick ng'essimu teriiko essimu ya Emma buli kimu mbadde nkimanyi ekifa mu ssimu ya Emma ne ngikwata ne nkebera foramu zonna ezibaddengako ne ngwa ku foramu z'aba CBS abakozi baakwo ne nsindikako ka message
Mbagamba Emma afuddeko. Emma afudde. Emma afudde. Nenonya n'endala eyaba DJ nayo n'enteekako. Bwentyo. Nga Emma obulwadde bwatabuka mangu. Bwatabuka mangu. Omuntu yali yeetambuza n'agenda ne ku CBS. Obulwadde bwatabuka Emma nga tusitula musitule. Nalinga mwana muto. Mukama Katonda agumye Emma. Emma kiki omusabira Mukama kyava musaasira kyonna. Emma, awumule mirembe kyenyinza okugamba. Awumule mirembe. Kuba abadde nga mbulumi. Yawumule mirembe. Emma abadde nga mbulumi. Abadde mbulumi nze nkimanyi. Kuba mbadde nga mbeera naye. Emma abadde mbulumi obungi. Abaana alese bameka? Alese abaana babiri. Omulenzi n'omuwala. Baby gwe nina ye muwala. Omulenzi kati yaliwo ng'omukulu. Enteekateeka y'okuziika eyo. Kuziika? Tugenda ziika nga 18. Subira lujja kuba lwa mukaaga. Naye ku lwokutaano tugenda beera wano. Kumusabirako then amutwale kitugenda omuziika e Namutumba. Mubadde n'ebbanga eriwerako kiki ky'otayinza kwerabirako Emma nga gumwa n'abaana? Emma kyamanyi ku ye bintu bingi naye ebisinga obukulu nti Emma abadde ayagala nnyo okuzimba abantu kubeera ne bw'oba oyise mu bakozi be bano ba DJ abasinga yabajja sijja kitwala nti mu ngeri embi naye abasinga kale alinga yabajja mu nfuufu kuba omuntu amutandikira wansi nga talina kyayina talina kyamanyi n'amuzimba ne waba mukozi wa waka nga Emma tamutwala nga mukozi mutwala nga mwana. Emma abadde nga ayagala okuzimba abantu. Emma yawabula omuntu ne waba okoze ensobi ngagezaako n'akutereeza kuba nze Emma adansingira ddala emyaka nga ngamba olinga omwana omuto naye kimanyi oli muntu mukulu. Oli muntu mukulu tofaayo. Oli muntu mukulu webeera n'okukkiriza nti oli mukulu. Emyaka gy'olina giringa emitono era toli mukulu. Nze nkimanyi oli mukulu nga Emma ngumya. Emma nga nkuza. Emma ng'alinga taata. Emma ku kitundu muntu w'abantu. Emma ye muntu asanga omuntu oba mwana muto oba muntu mukulu waba avuga emmotoka nasooka nassa ku ndabirwamu. Mugyebale eyo. Musiibye muti eyo. Emma muntu w'abantu kale wa kisa nnyo. Emma badde ayina ekisa nga ne oba mwana muto wekiba kyetaagisa afukamira kwetonda yeetonda ng'afukamidde naye amanya nti nkoze ensobi. Yeetonda. Emma ye muntu nkitwale nti DJ ayinza okuba wa masanyu naye abadde amanyi Katonda. Emma abadde amanyi Katonda nti obudde obugenda mu kyaki ayinza obutabufuna na at least afukamira neyegayirira Katonda we nga ye muntu akuyigiriza nti olina okuyiga Katonda kye ki. Emma nga tugenda mu ddwaliro yangamba kansoke nfukamire neegayirire Katonda wange. Era ne mu ddwaliro olunaku lwe twamugyayo ku olwo yasooka n'afukamira ne yeegayirira Katonda we. Kyemanyi Emma agenze. Siri nti oba nsala misango naye Emma akimanyi ali mu kifo kituufu. Emma ali mu kifo kituufu. Kuba abadde nga nange kennyina neebaza enkya n'eggulo. Fisiko nzijanjabye weebale. Ndi mumativu nzijanjabye weebale. Nzijanjabye weebale naye nkusaba togwamu maanyi. Weebale. Weebale. Emma abadde muntu w'abantu wa kisa nnyo. Abadde nga asanyuka sanyuka. Kati akugamba nti akutuse. Maiti etuuka etya ku Rhino? Ku Rhino natuuka wano. Ndeka mbadde neerabidde okiragamba. Natuuka wano. Ne bamuteekawo mu ddiiro
Nini ngamba nedda. Emma kubiya ngamba abadenga akolera abalwaino. Ate ne namba yenjiri enamba yabwe mweri mu simu. Emba kubira. Era ngamba kabajje. Bajja ne batwala bodi ye. Emba sindikirako n'omuntu okulaba wa gye bamututte. Abalwaino bwe bamukwasaganya. Era ali mikono gyabwe ne ssaawa ya kaakati. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe.